Omulabirizi wa mukono yawummula Bishop Williams Ssebaggala avumiridde omuze ogw’okusosola sosola mawanga oguli bantu ensangi zino. Ono asinzidde ku lutikko y'omutukuvu Mako e Luweero mu kusaba kw'amazaalibwa kw'akulembeddemu ng'akuuma entebe y'obulabirizi nga kwetabiddwako abakulembeze okuva mu Luweero. Ono avumiridde n'abazadde abeegaana abaana wabula babafeeko kuba tebamanyi kiki Katonda ky'abategekedde mu maaso. Tomanya kyalibeera, tomanya oba yali kulokola ng'ogudde mu buzibu. Y'omulabirizi wa West Buganda, Right Reverend Henry Katumba Tamale, yeebazizza gavumenti ng'eyita mu minisita waayo ow'emirimu n'ebyentambula olw'okugulawo olutindo olw'omugga Katonga nga kyawonyeza bangi okwetooloola olugendo lw'Essembabule. Yeekokkodde n'ettemu erireetebwawo obutabanguko mu maka ng'ow'emyaka 10-10 eyatta mukazi we w'emyaka 19 gattako omuntu eyalumyerumye omulambo n'asaba ebiringa ebyo obutaddamu kulabikira mu mwaka ogwa 2024. Ate Provost Nkambo Mugerwa awagidde President Museveni olw'amaanyi g'atadde mu kulwanyisa obuli yake wadde ng'alemesebwa abamwetoolodde. Naye olutalulwalwana ate abamulemesa tebali walala, bayinza n'okuba nga batudde mu ffe abali wala. Ate omulabirizi owankole Dr. Sheldon Mwesigwa asabye abantu baleme kwesembereza mize mu kiseera kino. Abyogeredde mu kusaba okubadde ku lutikko eya St. James Cathedral e Luhara okwetabyeko ne minisita omubeezi ow'ensonga z'omunda mu ggwanga General David Muhoozi ne famire ye n'abalala bangi. Morality nikimanyisa okole ekintu kikuheereza okushemerwa n'okunanuka omutima. Omulabirizi Mwesigwa alaze okunyolwa olw'obulwadde bwa mukenenya okweyongera embalara nga kati ekwata kifo kyakubiri mu ggwanga. But I've seen it as a good thing. People are positive, they have HIV, but they are not spreading it. And he was born to save man, you and I, from our sins. Y'omusumba Daniel Bernard Sendagire yeekokkodde enkwe obutaagaliza n'effutwa ebifumbekedde mu bakristaayo n'abasaba okukozesa amazaalibwa ga Yesu Kristo okwezza obuggya. Amanyi n'engoye z'oyambala, amanyi n'emmere gy'okola ki gy'oyagala. Reverend Sendagire okwogera bino abadde akulembeddemu okusaba kwa ssekukkulu nga wano w'asiibulidde abakristaayo ng'agenda ku kitebe eky'obusaaba ddinkoni endeeba gye yatumiddwa omwaka ogujja ogwa 2024. Njagala kubasiima mwenna ababaddewo, abambeereddewo, abanjiriddewo omubiri mu buweereza bwonna. N'olwekyo oluusi okwonagana ogwo kubeera nnomo kwegamba tekuwawaaza matu.